Minister of Finance. Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'ensimbi n'okuteekateekera eggwanga Dr. Gabriel Ajedra eyayanjudde embalirira eno ey'ennyongereza eri Paalamenti akawungezi k'eggulo okusinziira ku ngereka obuwumbi 2,207 zigenda ku nteekateeka z'okukola eddagala erigema enkwa wansi wa State House, obuwumbi 12,807 zaakubbulula bitundu by'omu mambuka wansi wa ofiisi ya Ssaabaminisita, obuwumbi 7,605 zaakuliyirira bannannyini ttaka, obuwumbi 12,110 ziweereddwa akakiiko ka Uganda Land Commission, so ng'ate obuwumbi 11,251 zaakuliyirira abalimi ba ttaaba e Bunyoro wansi wa Minisitule y'ebyobusuubuzi. Gavumenti era esabye bagiwe obuwumbi 34,700 obwakungaanyizibwa bazirakisa okuddukira kaweefube wa gavumenti ow'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 esobole okuzikozesa. Ku zino obuwumbi 23,900 zigenda ku kugula mmotoka, obuwumbi 5 ku kugula ebikozesebwa mu malwaliro, obuwumbi 3,400 za kuzimba awaterekebwa omusaayi, n'obuwumbi 2,400 okuzimba amalwaliro ku nsalo za Uganda 4. Is a request for funding to cater for the various critical activities including COVID-19 related interventions, compensation of suppliers to government, as well as critical external funded projects expenditures as per the schedule attached. I beg to lend. Members sent to the Committee on Budget for perusal and report back. Abamu ku babaka baanirizza okusaba kuno wabula ne basaba essira iteekebwe ku kulwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Erina essira due to the COVID gye tulina okunebizumu health naye nga essente zino zigenda mu bitongole ebigenda ogasa abantu n'okulaba nti biyamba okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Wabula abalala bawakanyizza okusaba kuno nga bagamba nti gavumenti bazze bagiwa ensimbi empitirivu wabula nga tebalaba kye zikola. Bajjanga no Paalamenti buli kaseera nga n'olwaliro bakyajja baagala ssente, baagala supplementary kwetegekera kwongeramu bebongeramu biriwa. Twafulumya bilioni 89, ezo ssente zaali nyingi nnyo naye terina accountability eraga nti border districts zafuna gundi masks. Okusaba kwa ministry kusindikiddwa mu kakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku mbalirira y'eggwanga kakutunulemu. Joyce Nakato, NTV ku ssaawa emu. The house in this man.